alina kaki oyo mwami gwewaana nze nnina omwami nze ndiroya era nsasulwa dola nze nnina omwami kwagala nnyo singira feza ne zaabu nze nnina beautiful tonjiwa leero netta nze nnina omwami leero nkamazeeyo kifuba mukulwana okuyitirirwa ennyo naye nkayimbye weewaawo. It's a Friday. Enteekateeka zaawedde dda ku Serena Hotel. Bannange oluva wano gye nsibira kya 15 saaguze alebad ge mazima kyetaano ekyo badde nyino kinywamu amafuta naye olw'okuba nti nagayaddemu awo bize ne sigigula kangende nkiweeyo tugende tuwagire Sheebah kalungi olunaku lwaleero n'olunaku olw'enkya ku Serena Hotel. Enteekateeka zonna zaawedde dda. Stage clear, matala clear, sound kyekyo, omuyimbi yakedde tusuulamu ka post n'atugamba buli kimu kiri set, n'omuntu ali set alinze bulinzi. Tugende ku Serena Hotel. Abasinga ffenna tutegeerawo bulungi okuyingira emitwalo giri 15 ate emmeeza ya bukadde 2 emmeeza egirako ekyokunywa ekiri soft ondooza okalabye ffenno ne yakikuttemu by the way kasita akikwatamu manya sound light biki byakoze byonna biri ku muzuuli. Emmeeza ya $3,000,000 kugirako ekyokunywa ekiri soft ka champagne n'ekyokulya. Kale obuusi kwegamba n'onyumirwa endongo y'omwana ow'obuwala ng'ate n'enjala tekuluma yadde n'akatono. Tubambi tumuwagire olwaleero Serena n'enkya Serena olwo Sunday tugenda kubeera ku Freedom City kitwalo ng'onyumirwa endongo. Kyobumanya show y'olwaleero egenda kubeera different n'ey'enkya era ejja kubeera different n'eya Sunday nekyobumanya nga buli shay egenda kubeera nnungi. Sobola wandiguza tiketi za nnaku 2 n'olaba olwaleero n'olaba n'enkya n'obeera ng'ate ekintu kino okibala bulungi. Sheebah y'omu ku bakyala abakoze obulungi endongo agituwadde ennungi oba twagala oba tetwagala atuwadde endongo weeri kyetulina okukola kumuwagira nga bwe mbagambye enteekateeka zaawedde dda ekifo tukibalaze kibaddizeyo one more time tukibalaze enteekateeka bwetyo bwerabise walabise bulungi kwegamba agenda kukuweesa ekitiibwa ogenda kutuula ate Serena buli w'otuula oba olaba very comfortable obuli w'otuula obeera olaba. Program tukyakyanke ku BBS Telefina kwoli ziweze 14 zakayita ku ssaawa 14 za Florence Nampijja lunaku lwa kutaano wiiki naye tugimazeeko tuyingira weekend abasinga mwe bakolera emikolo abagenda okukyaza abagenda okukyala abagenda okwanjula abagenda okwanjulwa n'abagenda okuba ebirayiro munnange ebyolubeerera mwena tubagaliza birungi byereere omukama berenga abateramu obwangu. Makula Hotel olwaleero waliwo live band gwe yandyagadde ng'onoonya wa sporting akafo wakukiringira agenda ku Makula Hotel waliwo live band buli lwakutaano kale n'obeera nga onyumirwa akawungeeziko ekyokulya weekiri bakitunda oba oyagala fast foods oba oyagala local food weeri ekyokunywa weekiri gwayagala olwokutaano okuyitako mu classes aerobics weeziri ka steam ka sauna weebiri balina conference hall abasinga meetings zaabwe z'embaga zaabwe oba kyonna kasiteba meeting mutera okwagala ozikola olunaku olwokutaano balina conference hall eri well prepared bulungi. Tuukawo buli kimu ogenda kukisanga ku Makula Hotel ne bannaffe bakyalenga ttonto nabo tutambula nabo abakugamba nti ecupa ya nusu 10 ng'omusuubuzi katoni ogigula ku nusu 9.5 KDB Kyalenga Wines be batukolera Kyalenga ttonto tannaweza myaka 18 tokkirizibwa kubeera ng'onywa cupa eno eya kiragala eriko ekifaananyi kyembidde n'omuwemba tokkirizibwa kubeera ng'onywa tagenda kulekera hangover tagenda kulumya mutwe kale ogenda kubeera ku muzuuli. Ngenda kusooka kukola kuza bakama bange mu kitundu ekyokubiri njagala olwaliro nti engeri gye luli lunaku lwa Sheebah njagala tumbaweeyo ku buyimba bwa Sheebah obuwerako just kwongera bw'otannaba kubeera ng'ove waka kyali wabeerawo oba ngende oba sigenda mukwano
kifuba tujja genda tugenda kubera tugenda kuberayo ngera kuwayo obuyimba bwa Sheebah nga bwo mu kitundu ekyokubiri ekisembayo zijja kuba request olwaleero olwokutaano zibeera hit oba nkadde oba mpya naye nga yali hit aze ngenda okubeera nga nkukubira era bwe nakwata essimu nsaba oluyimba ng'onsaba hit oba kakadde oba kapya etali hit mukwano toginsaba gireke leero tuzerekereze nze Florence nampijja nkomawo temuvaawo Jangu fuke sebo, tugobe n'empewo.